Oh yes, nkuwaniriza nenkubaza okuba ng'otwegaseko ennaku z'omwezi bbiri mwezi gwa 10 omwaka 2023 tuyingidde koota esembayo ey'omwaka 2023. Jjukira nti koota ebaamu emyezi 3 omwaka gubaamu koota 4 katuyingidde koota yaffe esembayo ey'omwaka 2023. Batuuse ku buwanguzi, congratulations muyogeyoge. Ate abalina ebisomoozi eby'enjawulo nja kubaga nti mugume embeera gye tulimu ffenna eyo kyayo naye nga tolina okusigala ng'oba oliawo oli munoga nti olwaliro mpise mu bisomoozi enkya nyina okuba nga nnwana okulaba nga mpita mu mbeera ennungi. Njagala okuba nga mbategeeza okoye obupangisa onoonyeza poloti ngoga nti bannange buli gye ntuuka baŋŋamba poloti za bbeeyi, buli gye ŋŋenda baŋŋamba bukadde 2 bukadde 15 nagizaako egindi bukadde 3. Estate yeno tuli mpigi eboza kilomita 1 okuva ku Collins ettaka weriri, kilomita 3 okuva mu tawuni y'Empigi. Ate nga gamba nti okuva ku Collins okutuuka ettaka weriri otambuza bigere, tombuuza nti okuva ku Collins n'ennyawo mmeka. Ebyo bigambo sagala biwulira. Otambuza kigere okuva ku Collins n'otuuka wali, era omuntu omugamba nti kakati bakugiremu, gamba bakugiremu awo wa defense awo bagambe bakugiremu awo kanzigye nkusanga oba yambukiriza mpola nkusange. Estate yaffe eno weeri tulinamu ploti eza futi 5 ku 5 za bukadde 6, futi 5 ku 10 za bukadde 12. Tusigazaamuko waliwo abadde beebuza nti mwami Lugonvu mmanga nyinako amakati, bwe mmanga nyinako 70% nzikirizibwa, ey'obukadde 6 nga nyinako obukadde 5 bunanzikirizibwa, ye ey'obukadde 12 nga nyinako obukadde 8-9 nzikirizibwa, okkirizibwa. N'olwekyo gamba nti jangu Mpigi boza okuva e Kampala okutuuka Empigi taxi ya 4 ku 5, okuva e Kampala okutuuka Empigi taxi ya 4 ku 5, ate okuva Empigi okutuuka wali kaboda ka 200, naye ng'okuva ku Collins ku ttaka okutuuka ku ttaka otambuzaawo bigere. N'olwekyo gamba nti ettaka wiriri amazzi weegali ag'omudumo aga pipe, amazzi weegali, amasannyalaze obala miti okuva weegali okutuuka ku ttaka kwennyini. Ttaka ddungi si ku rentals, ekyo nze mbeera clear nnyo, very open. Ettaka ddungi si ku rentals, ddungi ku residential. Abagamba nti njagala wenteeka abaana bange, abagamba njagala wenteeka mukyala wange, abagamba njagala wenteeka maama wange, abagamba nti njagala wenteeka akayumba kange, nk'oyo omuziga 3 gakoonya 3 ke gakoona muganda wange, otandise okuteeka omwana mu P7 ke kaseera ak'okwegaganula. Estate weeri Mpigi boza tulinamu kopoloti ezikyalimu 5 ku 10 obukadde 12, 5 ku 5 obukadde 6. Ate ng'osobola okutandika n'ekibanja mpole eno offer weeri wiiki eno osobola okuba ng'otukoonako okusimu zaffe ya 0753 98 5639 0753 985639 0753 98 5639. Estate ya Mpigi boza. Abeebuuza nti Mpigi boza kiri luddawa? Okwata ku kitebe kya district we kiri. Okuva ku kitebe kya district okutuuka ettaka weriri waliwo kilomita 1.5. Liri mu Mpigi Town Council. Osobola okunyigamu n'obuuza nti villages in Mpigi Town Council boza ejja kubeemu ku gye bajja okusooka okuwa. Liri mu Mpigi Town Council, private Mailoland, ttaka lya kyapa. Bw'ogula 5 ku 10 ofuna ekyapa. Bwe kityo bwe kiri. N'olwekyo ndowooza omwezi ogw'ekumi tugutandise bulungi, tugutandise na bibala. Olwaliro oluyina lwa balaza, enkya oluyina lwa 2, olina olwokusatu. Lwaki tugamba nti nange wadde ebisigadde bibadde biganye naye kanneeyiwemu akapoloti? Mwami Lugonvu nyinako zino zikwate zo zinve mu ngalo, kubanga natereka okufuna ennyingi zaagana. Sooka okwate zino mpa poloti yange gijjeeko, nja gijjako nga bukyali. Essimu ya 0753 98 5639 5 ku 10 bukadde 12, 5 ku 5 bukadde 6. Mpigi boza mu Mpigi Town Council. Okuva mu Mpigi Town okutuuka ku ttaka boda ya 12, okuva e Kampala okutuuka mu Mpigi taxi ya 4 ku 15. Kikyesoogedde weekiri okujjako ddala nga weekwasa ng'olina ntondo, olemeza abaana mu muzigo ng'aliwo n'ey'obukadde 6 ng'osobola okutandika n'obukadde 4, olemeza abaana mu muzigo ng'aliwo ey'obukadde 12 ng'osobola okutandika n'obukadde 8.
ani yakuloga bw'ova ku nze genda kuwangatto.